And you, the results of Elevo, the results of our children in this country, the results of the children. Abayizi emitwalo 11 mu 10 mu 2005 mu 6 bebe wandisa okutula ebigezo bya siniya y'omukaaga. Wabula ku bano abayizi emitwalo 19 mu 9 bebasobola okutula abalala ne bawanduka. Ku mulundi guno abayizi ab'obuwala bakoze bulungi okusinga ku b'obulenzi naddala mu masomo nga art kyokka nga wadde abalenzi be basinze okukola obulungi okutwaliza awamu. Abasomesa abantu bagezezaako okusomesa obulungi abaana bangi ne batuwa okuddamu okulungi evuze nga babiddamu bulungi ne basobola okufuna obubonero. Abayizi basinze kukola masomo omuli history, economics, entrepreneurship, amasomo g'eddiini. Olwo amalala ne gabazannya naddala ga science nga physics, biology, agriculture ne mathematics. Abasomesa baffe aba science era bujjo kibagamba tuyigiriza bubi sciences, tugenda tugamba omuntu nti eno subject ojja gisobola nzibu ate bw'ogamba abawala mu masomero gaabwe kubanga tomuwala jja tayagala kintu kimukaluubiriza. Okuva gavumenti weyasalawo amasomo ga science gafuuke ag'obuwaze naddala mu O-level abayizi bangi baali tebagajjumbira. Kyokka minisitule y'ebyenjigiriza egamba nti abasomesa balina okulaba nga boogereza abayizi ab'obuwala okulaba nga bettanira amasomo ga science. Bagadde nno okubira omulanga abazadde, abasomesa n'abo bennyininnyini abatadde ssente zaabwe mu masomero okulaba ntwongera okussa amaanyi mu kusomesa abaana baffe sciences, kubanga science y'emu ku masomo agajja okutukulaakulanya okufuuka first world state. Mwefeeko mweyigirize ebintu ebipya, mweyigirize obukodyo obupya, mwige okusoma, mutambuleeko. Ebyo nga obitadde ku bbali, abayizi abasoma 24 ebigezo byabikwatiddwa nga kigambibwa nti bandibanga beenyigira mu kubbira ebigezo. Bano babadde mu masomero omuli Naggalama Islamic Institute, Lugogo Kampala Hall, Sharing Hall Nsambya, Valley College Bushenyi, Lord Made Vocational Njeru, Gomba Global College n'amalala mangi. Era wano Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza Oweekitiibwa Jesse Muyingo bw'agambidde nti amasomero gano batandise dda gatunyanirise ejjoji. N'enfa okugibajjako tugambye nti katulongooseemu abagikolamu oba ffe tugitwale ffenne tugiddukanye kubanga abantu bangi bagyetaaga. Abo bonna abanaasangibwa nti balina akakwate okusomola oba okubbira abaana ebigezo banaabanga basomesa, ministry egenda kubakangavvula bwekinaaba kitegeeza bwe baba abasomesa baffe bwekiba kitegeeza kubajja ku mirimu gyabwe gye baliko. Abasomesa n'abazadde basabiddwa okukolera awamu okulaba ng'abayizi bababuulirira basobole okuyita obulungi ebigezo byabwe myaka egijja. Wano oluvannyuma lw'okufulumya ebigezo bya siniya y'omukaaga eby'omwaka ogwedde, gavumenti w'esinzidde okusaba abayizi abakoze obulungi okweyongera mu matendekero aga waggulu ate abo abakoze obubi bagende mu matendekero ag'ebyemikono bongere okuyiga basobole okweyimirizaawo. Shamim Batalwo, WSTV, Kampala.